kino. Osobola okumufuna ku namba y'essimu noti 7778 929 41 eranga erine ku WhatsApp. Wekwate Haji Mukisa Karim akusomere dua enakuyamba okuleta emikisa mu mirimu gyo gyonna, okunyweza obufumbo mu maka go gy'oli, edua enakuyambako okufuna omulimu gw'obadde onoonya, edua enakuyamba okuwangula ensi mu ntambula zo zonna, enakuyamba okweggyako olutwe, okwegobako ebibamba, wamu nammwe abaagala oba abalina pulani ez'okugenda ebweru okwekolera ku nsimbi. Mwekwata akusomere edua enakyusa obulamu bwo. Haji Mukisa Karim, omusomi w'edua ey'ekyasa kino. Kumukutu gwa Uganda Byogere, nyina gy'osinzira okubaate ng'otulaba ebali nnyo balidde ddala. Nkubiriza subscribing, sharing, commenting. Asakona kunyisa omukutu gwa Uganda Byogere, enjogera yange ya bulijjo. Mba nina omugenyi, mba sirina, oba nina oba sirina. Mbeera nabo era enjogera yange tiri kubaate nga njogera eri abantu. Okwagala okubakubiriza okwongera okubaate nga batwegattako. Onaku olwaleero ndi awo bwentyo bwentyo sirikiriya bulungi ne tujasobola okubaate nga tutambula ffenna. Kasekama nabe ate nga kujjukizaako kuba naffe ababivuganika nakyete product bano bakambako kuzibira mu bisukali pressure houses era nga basangibwa ku access building Baga Road. Dr. Senjobe wasinzira okubaate nga akujjanjaba era n'okubaate nga addamu ebibuuzo bye ku nsonga ze ez'enjawulo. Nkujjukizeeko ku Derek Hauha Investments. Ono munaffe ye atunda mayinja. Amayinja gano agasobola okukwata agalabisa obulungi ennyumba yo oba amaka go oba ekikomera kyo. Osobola okukwata omutuukirira ku ofiisi ze ziri wali eri ku step by step ekisaasi. N'asobola okukwata nga akuyambako mu nsi yonna oba mu ggwanga lyonna mu kitundu kyonna mw'oli mu ggwanga. Asobola okukwata nga atuusayo amayinja ago. Mukubirako ku namba wansi wa screen yawo. Bantu be South Africa agenda kuzza omwezi 27 omwezi ogw'omunaana. Nyongera okukwata amajjukiza ku Lidia Jasmine ajjawo. Mukifo bakiyita Copan Mix Mrandi Bago okuyingira Rwandi 3 Rwandi 5 Rwandi 15. Nti SN Powers Cash Madam Sakwende Je Class mwe bategese olw'ensonga eyo ogendanga yooko n'osobola okubaata ekintu nga kitambulira ddala bulungi nnyo. Nyongera okwebaza abantu be Busiika abatulaga love mu idea yaffe gye twatandikawo oba gye twali tuzimbye wakati wa Wisdom Sako ne Isimula Access be twali nabe Busiika wana ddala abajja mwe banyumo balire ddala nakubaate nga majjumbira ensonga ezo ne tubeetondera ne ku sawundi yaliwo mu kaseera ako. Nti oba olyawo ti sawundi yatabatubisa bulungi ne idea mwa sawundi yatabasobozesa bulungi okuwulira bulungi ne idea mwa gitegeera terwali lutalo lwa kubaate abalwanagala balakwali kusharinga ideas na issue ku issue kyekigendererwa ekikulu mu ngeri emu oba endala. Tulina Aji Karimu Kisa alomba dduwa era nga asaidi ze nasa naawo osobola okubaate nga omunoonyako ku namba eri wansi wa screen yaawo nasobola okukwata akulombera ku dduwa. Ebisigadde nsi okukwata bitambulira ddala bulungi nnyo mpolampola. Nyinza okuba nga lunaku olwaliro lwe lumuku olwo lusoose okukwata nga nabikako erimwe nga sitaddeko smile nga siseka nga sikola ki. Naye okusookera njagala si okwokweto oba okubaate nga nsaasira bonna bonna abafunye obuzibu obw'enjawulo naddala abafunye accident ya. Ina muganda wo, ina waluganda, gwe mwennyini ofunye accident, oyina omuntu ali emulago nga wa accident. Njala okukwata nga nkusaasirako munywanyi kansabe Katonda akusobozese osuuke oba suuse omuntu woyo kubanga ekituufu kyo kiri nti accident si kyeyagalire omuntu aba takyagadde naye erabira yesanga nga kituuseewo. Ng'olunaku olulala lwonna omuntu akeera ogenda okuyiriba mu ngeri emu oba endala. Nvuddeyo olw'ensonga nti mikwano gyange bangi bagezaako okukwata nga bantuukirira ne saagala kuwa mukisa bantu oboolyawo banaatandika kunteekako kitalo embeera bweti bweri mu ngeri bwetyo nga batira okubaate nga bagamba simayo mukozi wa radio simayo mukozi waki kitalo embeera bweti bweri I'm live and kicking kyali mulamu Katonda ansaasidde ampadde second chance. So nga olunaku olulala lwonna nawe lukya twekubira amasimu ne gwenkola naye Arthur tuddawa nti leero lwakubiri tugenda sinkana Calvin Kayanja. Naliko saidi z'omuze mu byalo yaleka eyo nga emmotoka nkyafukyafu muuko ne ngamba ata nti akatukeere tugende ku wetusimbudde nga tugende wakauvi ne nga nedda katusooke ku washing bay tusooke tuweze ku mmotoka eno tweyongereyo. Wetulutuse ku washing bay enkuba ebadde egezaako okubaate ng'etonyirira ne tuvaawo ne tuddakoko mu kayumba akatono okwewogoma mwana asigala ng'ayoza n'alwawo nga ndaba aluddewo nnyonze ne nfuluma ngende mulabe waali. Ndabenga nyinza nga emmotoka agezaako kukwata nga agimaliriza mu ngeri emu oba endala. So
watandise wagezako wengeze wetuse ku scene olaga ku kugundi yao nenda banga agezako kubatenga amaliriza nenzire bali ninda simule kubanga ambi ndi mukusimule motoke kale tugende ogende koze kale wenzize bali Katonda abadde nange era kino kyengambye ensala kintandise ngamba nti njagala okusaasirako mwenna abafuna ku accidenti abafuna obukosefu abaalemala abalina abantu baabwe nga baalemala lwa accidenti okubasaasirako kubanga oboolyawo oba temukyetegekedde its like today mbadde ngenda funa obulemu mbadde ngenda funa obuzibu amagulu badde bagenda okugawanika naye nga sigeetegekedde mu ngeri emu oba endala omuvubuka bulijjo anjoleza emmotoka naye olunaku we lunakyanga lwakutuusaako obuzibu erutyo erutya bulijjo waaba agaagala osesetula emmotoka ampita nangamba nti sesetula wano baatugaana okusesetula emmotoka munnaawe olunaku olwaleero amaliriza bulungi naakuma emmotoka nze nga ndowooza ayagala seesandabirwamu asiimule bulungi emmotoka ekale ampite nga bulijjo we mbadde ninye wabaddewo ebisootosooto naye nga omutima Katonda nga anaakuwugula ekintu ebbali eno wabadde emmotoka kika kya fuso so nga emmotoka gipaakinze munga wonalaba saidi zeno weziti kati mukugipaakinga bwati ze nyimiridde wano naagikuma ngeeza okuwulira okugikuma bwati ne sikifaako nnyo n'ekyuka ne ntunula eno ebbali nga wansi waliwo ebisooto ninye ngende ewatali bisooto wali kumbe Katonda ampugula okunziramu ebyo ebisooto webadde birinye ew'emmotoka gundi ebigere webadde birinye wachafuchafu wali amazizi ninye ngende ewakalu awampugulula okuntaasa omwana okunkoona muddakiika musekendi busekendi ngenza okubeera oluto olusooka okubeera nga mmalayo olwokubiri ng'omwana awese emmotoka agi leeta ku sipiidi nakuba emmotoka wenyini bwembadde gyembadde nesigamyeko nfreezinze nezikakkana nendowooza nentunulira nakoonya emmotoka nesooka nva kutunulira emmotoka nendowooza ebbanga lyembadde ngendo mmala mu ddwaliro ng'ebigere babiwandise nentunulira nkoonye kikyagenda kyeyandibadde ansasulira nentunulira buli kimu nga ndaba mu butuufu nakwebaza bwebaza Katonda Katonda alina abantu mu buli mbeera Katonda ampugudde mu sekendi ng'omwana agenda kummalawo amagulu abadde agiretedde ddala mu maviivi nga sisobola kudda okujjako okunzijawaawo nga bansitudde paka mu ddwali okumpanika amagulu so mukusituka mukuvaawo mukutumya bwe nti omwana emmotoka nga mu maaso yonna eweddewo bagiyita bampa mataala nga gaweddewo kubanga agivugire ku sipiidi n'agihitinga bwati ngaolaba emitayimbwa gya fuso wegibeera lwagipya bwati ku sipiidi ate nga nze wembadde nnyimiridde wennyini mu sekendi entono ddala Katonda nampugula buwuguzi byonna nebiggwaawo munnange wayiseewo eddakiika ne bagisesetula emmotoka nga nze nfurize sibitegeera biddako kuba ntunya otunzi Katonda kikyankoledde walaayi ne bagisesetula ne bagiza wali eri ebbali ne bagiziza ebbali ne nninda omuvubuka oyo kuba yabadde anjolezanga ngira bwe ntuuka bwe nti mu washing bay bali abalala bonna besetu bavaawo najja nga twemanyiziza amaaso nga olwalaba omuntu nga yakukolera ebintu ne mubaamu ssente omugamba mulimu ssente zammwe muli nezikusasula naye kola ekyolina okukola ekyo kigwe nti kale nga kagayi keesigwa mu ngeri emu oba endala munnange wamaliriza okukola ekyo ekintu ne bangamba kubira makanika tulabe engeri gye tusootinga ensonga zino nga tusootinga nga nkubira makanika wange makanika wange munnyonnyola ekibaddewo nga omulenzi addako ebbali nze nga ndowooza zeeri awunze nga womanyi nga ntunulira akoonye kale amazeewo emmotoka kikyagenda okukola sente agenda zijjawa naye owaayi bayinza obeerawo ne ku ssente zaabwe kubanga bakolaakola okitegeere emmotoka ebanga entono ya mutwalo endala ne zijja bwezi tefuusa sima emitwalo emeka aba akolaakola mu ngeri emu oba endala omulenzi muwa chansi eddakiika bbiri eddakiika ttaano eddakiika kkumi abiri ninda omuvubuka simulaba ne ŋŋamba kanesitule ngendeko emmanju ndabe ngeza otuukayo ng'omuvubuka bali banne bambuzaabuza simanyi ali awo simanyi ali waali simanyi naye nga sisobola kukikkiriza nti ono omwana ebbanga lye twemanyidde nga ajjanga nga asobola okudduka obuddusi n'atajja either kugamba sorry nti oba siyimiridde mu ngeri bweti nga sisuubira nti asobola okunzirukako kyenyinza okugamba munnange akikoze wayise eddakiika ntono nnyo ne nnoonya omwana nga simulaba n'adduka nezivaako naye nga kati ekiddako kanoonye omwana ono yonna gy'ali tumukwate
we mbadde nya engambye bandene bagala tugenda mukwata nengenda ku mukama wabwe omwami oyo akulira washing bay ne mugamba ku nsonga y'omwana kyakoze n'akudaala ebyo na byonna omuntu yongera ku munno bulumi kubanga emotoka yabanga egenda malawo miliyoni emu plus ate oli mu kukudaalira munnaku yange gye ntuuseeko ku matya oba osusseeko nankwata ngamba muzeeyi nti muzeeyi tovunaanyizibwa ku kino saa sivunaanyizibwako yadde konze kukakasa tovunaanyizibwako nti sivunaanyizibwako nangenda ku polisi ngenze ku polisi Nabweru Katonda nanyamba ne mbasangayo era ne mbanyonyola ensonga zange nefuna ne reference soko jimpe Katonda Arthur reference eyo bwe njifunye ne nga ekikulu mu byonna njagala omusajja ono apresenting omukozi we wayinza okubaate ng'ava mu ngeri emu oba endala osobola kungamba nti lwaki tasonyiye mwana ono naye amazima akakatona mugulu singa ngambe bugambi sori n'atadduka oba oli awo eno difference inafunye eno Nabweru police station njiguddeyo enaku z'omwezi 24 ogwokutaano omwaka 2022 lwaleero era baganda bange bayibulake Mukasa Alan Cruz yadde bankubirako nga bangamba ofunye obuzibu kibi kiyibula nangamba redi mposti nze nga simu badde sijina la jirina nangamba mposti nze ne sinabategera buzibu kibi ofunye ne mugamba Ibrahim okay so simu wadde chance kwa na ratinga distole ne ndowooza nti oba oliawo nabalala bajja kunkubira nabalaba gategate stole mu ngeri emu oba endala ate oba oliawo eyinza okubaate nga nange nkosa eyinza okubaate nga nteekako ekintu n'okweraliikiriza abange mikwano abantu bange ezadde bange mu ngeri emu oba endala I'm fine ndi okay naye that's the scenario webaddewo bwe ntuuse ku poliisi nenzija nenkomawo n'abasirikale ina mikwano gyange ginegaseeko ne tubaleeta ku sim ne mbanyonyola nga bwe kibadde era bwe mbanyonyodde omusajja n'ateekinga risk n'ansaba n'angamba ntegedde omusango gwange nga nanyini kifo naye kuba mbaddengawo nga ndi kasitoma waabwe wa bulijjo nga buli weeguba ŋŋendawo so neewuunyizza okunneefuulira mu ddakiika eyo amangu ago n'andaga nti loosi yo naye ya 1M plus tayagala kumanya yadde n'akamu munnange nga wamaliriza abapoliisi waabalabyeko n'agonda n'angamba nsaba omwana yanziruseeko tugezeeko kubatera tukwatagana tusharinge cost wakati mu ngeri emu oba endala kuba mbadde ntunulidde omulenzi oli nga ngeri gye mutunuliddemu nga ndaba kasala era banne bantupise ne bangamba kakalaamu twagala bambi tutegeere kikye tusobola okukola nembabuuza ne mbagamba muli shuwa omwana ono agenda sakanika emmotoka yange nga mpulira obulumi naye nga nzi kino kino ekimotoka tekinakumbeeramu kyetunulira kiye ne ngamba olaba dduse ku mmotoka kati bannange mbakubeera nga mmenyesa amagulu singa ndi ku ki n'akagambo sori kandiganya okuwulikika okuva ku oyo omwana adduse ageze amenya amagulu emmotoka yagyonoonye buli kimu kisiraanye olw'oyo omwana empisa abasirikale ne basharinga nempita makanika bagene nayita ababe ne bagezaako okukwate nga batekinga n'abasirikale ne bagezaako okukwate nga bateeka into negotiation naye banayo gyagala okukwate nga ngamba abantu ababeera mu bifo ebimu mu Uganda mulimu bambega right mbambega mwebali tumanyi mwebali nete mbega mbadde manye talina kweyanjula mu Uganda mwena bambega yeyanjula najja mu kifo naga nzomanyi so it's like mubeera basiru oba mubeerako oba kikyamu ku mutwe mbega oyina sirika nze wengendedde ku poliisi ne ndipootinga kitegeeza nti eri gye tulina ate mbega we naabankwetaaze naakunoonya so madde mu kifo kino ninda baggaayi nga ndowooza abadde mbega naye ng'ageza kutulaga nti mbega nze mbega and I was like nze nanyini mmotoka ono ina nyini kifo kati gwani nga talina ansa naye nga limukuwoggana limukulaga nti yebo amaanyi mbumubuuza abasirikale nze ndeesa abatrafiki ndeesa abapoliisi nina ensonga lwaki mbaleesa ab'enjawulo olwansonga tebakwasa amateeka era balina ensonga gwewali olabyeko owa poliisi oba owamajje ayimiriza omuntu nti mpapamiti si yakyasibye omuvubuka wa wali yali atukuba owa olex asikali sikali twali wano ku olex ebukoto tuze paakinga motoka omuvubuka ansaba pamiti asikali owa olex ne mugamba muganda yange tolina lukusa lunsaba pamiti wano kubanga amaanyi go gye gakoma mumanyi yo n'abiyita ebyolubalaato atulika tulatu insautinga netugenda ku poliisi ekira netulipootinga omusango era twagenda ku poliisi netumukeera ku matya ne bamunona nga ki ekimunonya kubeera nga yeetadde ku mateeka g'atalina oba ku mutendera gw'atalina bbeerako oli asikaali okuuma amafuta ki ekikumusabisa pamiti
bana inafe tumanyi kwa buteko butono tono. Wachiwulira. So, umami ono, zenga alimu kambwe nyo, nzo mmanyi, ainabi kadi kadi wanebidabi Uganda flag wano, sima hibi wadde wadde vya boda boda, put 22, wadde vya achisi manyi. Mwabia hili muno, and I was like, guy, please, chino chiku suse ntegira. Atenze weziwa zivu deko mna istesira vako, newe zivu wako nze mbanya ane nkuwe mula umula nwachiwulira. Manya ane nkuwe mule vigambonga imbiwandi kebali, yee! Nge mbisavolo biju kirenkeira. So oyampise katono nyo weka tikako mieko. Kwa nisira kuvako. Hali mkunda ganga kwa hali mbega. And I was like a police, bane wa police. Ama security ya mwenganzi bunyo. Ne mbega amala uko ya njuli ya mubantu nti mbega. So ahantu wa mbuba nae mbuba nga mine mili mwenjenja ulo jemukoli la government. Wa jemukoli ya security. Bane mbe, wetu njiba tuwetaze. Mkubano na mbujo tuwego, mbujo kubege bidala. Bane tunaba ita. Nebi nebi mbabili mitendila mirala. Owa maji akola gugwe, owa polisi na akola gugwe, owa traffic na akola gugwe, mubuli imbera. Siku dani katula gama inja gama mubuli imbera. I have my friend badene enoka, enoka nena geza kukubate ya gama. Nida, takala nkubuli, nkulage. Nage nine minimu emira jenkola, kuwanga bada vya kutisa tisa. Tuli mu uniform, wantu liko tu otumanyira manyira, ulo kubambu mbega mbega na muna gani. Nde siku yise konjo boli imbega. Uwa ina mkwano go mbega, asirikirobu mbega vwe. Siku buteka mpubliki, tunatuwaga domuno na. Na tumweta aga tujamu, sima ina diwe na nwena ya gala ambega. Simu lina sila na kuwena ya gala ambega. Di. Sili lina sila na mbuga sugu nja gaza ambega walai. Nse monsi ndi wonga nze. Ila chenja gala wembande guusi nze ngeenda kupolisi. Nyeza gena mukoti. Mwa ngeri jefu chiduka se ulo kweta guwa traffic. Simpu kati mbega mkwa gazeji. Tata mbade sina chenkwa gaza walai. Sili na teni mulaifi angisubi anti soa no kweta aga ambega mbulamu. Sigezo umulimu guo aba kweta aga wa kweta angi. Nyeze sili na. Njagalo chiba tegeza bambega, msigare mugundi ya mwe. Sina chen kwa agaza, my friend. Msitegera. So, mwa basingo complicating ebintu intu, unola accident, ya kagwa, unola voli, ya vudeli, sima njizo manyi, zokola beje. Ah, sigaza ya buyeza buo, kuwanga wano tetuku yise. Mwa mwa gale biti wa mwikole lili. So, iya yosinari ya badde wa nangi, bantu bange. Mbade nda biyoko kupostinga, ibula postinze. Abantu nga bageza kukubatenga, bagamba what. So, that's the scenario ya badde wa. Na ndi okay ze sifunya buzibu nabona katonda ansasi de katonda nzidi demo buzi na mpugula oba katonda lya kugudde ko ko mu mbera no labanga akugudde buguzi kati nange scenario jemba dem ampugudde mu secondi abuzibu ne bugwaho mwechite we kibadde nja alokwe baza bakwano bange ba Ibra ba Alani ba Atha ba Enoka ba ni bonabona ba mbere de ne police ndabweru ya emoto keri mu garage bansubizo jimpencha. Wetagwa reference yino nyina nga mzee tumuleta ebyaffe bigwera wano nga anti abadaganya amawulire nga tubireta nga mbaga anti reference yino nga tumuleta atumuteeka yo mzee. So bwakite we kiri makwaganda bange nalokwebaza mwena mwena bambi nalisimenti tuli nyinza tuka ku time nyinza kubatenga numirirwa abantu abenjawulo ni wabera we kintu kakoli nakuweereza message nakukubira nakuzaamu amaanyi mu ngeri emu oba endala. I'm very humbled nesi nyenzani yafubu tuke waluo abana abangambo omunyala wabwe bamutwale kitalia omunyala wabwe nzani. So mwe bali nyo mwe bali de dala nenga ndi okay na moto ka inshallah katonda tu jasa ajatu sa sire so lokwa tenge terera tuli mu kusharinga courses tulabe nge yinzo patenge dawo mu ngeri emove endala tujja mu tutambuze emirimu kubanga emirimu ja fedino kirizo bagana ate body ri expensive nyo okusinge motoka. Kubanga motoka sente zenywa inyizo kunywa nojikali unogateka munga gabei neno parking e wantu nokole chindu chono vao na ati tusala teka obode kulinde boda buliwe kulinda yebe eraga yongera yongera yo. So mulimbera tugule motoka just in time na kujia linga milimu siku eraga sichi inzo achi tugule motoka ensamu ezisobola okwatenga teziletira muntu kuzimba mutima nti atima mbanu bata nse kutwera giraka tugula ntambula mungeri ya mwena na kwangu ya milimu. So mwebali nyumu bali redala, yeye mbele vadeo wa ganda bange. Just nisawa kwetuwe yongela kwete kamusala na kusabira wona wafunyo obuzibu, abali maruwa alilo or accidenti, na abali mwembele ndala, nyala kuwate nga masasi lako. Very soon ndo za tugenda fula yente kateke genu la ambula nko kuwa antu hapu. Beba wanisa amaguru, simanyi biru ziko zezitia, lero chimpade cho kuiga. Nche manyi nti, abantu bangi tebasobola lemererwa kuraisinga bakire emitwalo etaano esobola ogulira omuntu omugati oba sukaali ngaali mu ddwaliro mu ngeri emu oba endala. So mwebali nyo mwebali ddala
kula kutona wanji UPRS wetuli wano tusinzi de bukoto wetukolede story ya fenetu ranyo kwata tukolerawo egata kubayimbi bonna bana yengenda ku radio.